yamanya kya yina okukola. Yakwatanga ensimbi z'omuwomu solo, n'azikola mu by'alina okukola, n'asasula n'abayindi be yagoba, n'ateeka development mu ggwanga ng'azimba oluguudo n'alukuma nti ngenda kukuwa ntebe lodi omuzimbe. N'akugamba every after 7 days ngenda kujja okulambula. The moment wasanga waliwo mesi ng'akukwatira oluzira, teyagala gakumanya. Luzira. Ne kolo jemusu na jemu nyampira mwabasajia mwe. Enguda zili kolo ya mini ya zizimba. Netimutele konga de kolo asinongo. Satellite ye mpwa mwale kuluwe mkono. Urude kayunga. Amini ya jiteka u. Temutele kawo deka satellite ya kaine uruwa choro mwaga na biteka u. Ukujaka kutu mutunzo kutunzi. Kumuga mwte ya soma. Te ya ina banja. Yatuka no kuwe nsobu ya ambizizizino zidubai za ni nebungeza ya jisindi kila kemere ya jisindi kwa vegetables na jizuweleza na uweleza nesi na zuweleza queen. Gumeza ati yalimo siro. Nefe kati saazi tobulimu na Uganda wali obanji wakakadeka mwume tolo china na mwenji. Bulimu na Uganda wali esawa zino oino kusasula milioni mwume tolo china na mwetan by all means okusasule banja la Uganda okugwele batu banja. Bulimu na Uganda wambilu milioni nisavo I don't care. You have to pay 1.85 million Ugandan shillings okusasule date mu 7 cents za alide. Niba zitande ruddawa. Kuliko chichiwa kozeko. Sente baziteka ruddawa. During Amin's regime, abana basomeranga bwerere, ebito bya bwerere, bulubani balyanga buli kimba funanga kya bwerere. The problem is bano kye babataba gamba, nti Museveni ya gamba Amin tasobola kufuga atasoma. Because Amin yali teyasoma nenga akozesa buwongo. Ngakosa action. Kati Museveni agamba atasoma tasobola mufuga. Olwennugu n'akasajja n'akakazi akamuli ku mutima n'adduka n'agenda Tanzania. Kiyakola mu kimanyi. Yakola strategy ziri satu. Yagamba tusoke tuteba elite. Tumamale mugwanga. Tubuze byokulya. Tubezi bank. Tutaba abantu. Buli kimuto kisire kwa Amin. You are watching this video. Seven. Because I have read a lot of history. Amin was at least innocent man. Nga abantu benyine bemwaflaming ne ba blackmailing ne mbatisa Amin byatta batono tono. It was you and your group of mama and babas and others. It's you who did that. Mwakolaga blackmail ne mutisa abantu ne mugira mukuba bomu ne mugira mukuba bomu ne mugira ne mutaba ne musto ne mutaba sumba ne mutaba nabyanfuna ne mutaba somesa ne mutaba abantu bona ne mbatta nga muduga mu Tanzania kubanga wagamba nti utasubira kumfuga ushitegera kuba manti ya soma kati gwe ya soma mukuru otukoledde ki okujja okutambula ne toy. No, you twale Nairobi, no Zungana. By the way, Museveni can't survive without that toilet. Nkidam, Museveni can't survive without that toilet. So whoever monitoring Museveni, his movements, please, if you don't see him in this official car, abira mo toilet yomu batu denga yevas. And that toilet is armored. Gobo yagala kukuta Museveni sawa zino. Mujeo toilet. Tasula kuangala wichi kumsikuno. Bobo ya gana kuta Museveni saazi no jauto ili tiye tambuda. Tasola kuangara wichi. Haba agenda kufa. Mwishita gende mruunchi nyo. Kuwanga mwina kawumante. Right now.